Ano wa mawagali chinda inda chinda inda chinda inda ano wa mawagali chinda inda chinda inda ainde misana ne chiro chinda inda ano wa mawagali chinda inda. Olwaleero tugenda kwogera ku kyalo Kiyinda. Ekigambo Kiyinda kiva ku kyalo eky'abayinda. Okuzzaako katono emabega, eddanga ebintu, emirimu, wamu n'empisa nga bikolebwa ku Lwakabaka n'abaami be ab'amasaza. Mukwendo ow'essaza Ssingo ye yabanga omubaka wa Kabaka nga ku ssaza kwaliko ababumbi abaayitibwanga abayinda. Era Mukwenda yali abawadde ekyalo kwe baabeeranga era kwe baakoleranga omulimu gwa Kabaka ogw'okubumba. Nga babumbi abo bayitibwa ab'ekitongole Ekiyinda era ng'omwami bwe yabanga atuma gye bali ng'akugamba nti genda ku kyalo Ekiyinda ondeetereyo kino oba obagambe bw'oti. Olw'okubanga ku kyalo kwaliko abayinda nga kiyitibwa Kiyinda n'okutuusa kaakano erinnya ne likalira ddala ekyalo ne kifuuka Kiyinda. Ekyalo kino amadiini bwe gajjira ne kyawulwamu ebitundu bibiri, ne wabeerawo Kiyinda Kisiraamu ne Kiyinda Kikatuliki. Naye ng'olwaleero essira ngenda ddisimba nnyo ku sayidi y'Abakatuliki era nga ekyalo kino ettutumu lye kiyina liva ku Kereziya Katolika eya Kiyinda Mityana Dayosiisi eyazimbibwa oluvannyuma lw'abajulizi abaali abasatu abalamba abaava ku kyalo kino okwali Noa Mawaggali, Matiya Mulumba ne Luka Baana ba Kintu. Kereziya eno yazimbibwa mu 1964 nga yazimbibwa Musinyoli Henry Udenbach eyakazibwako eri amatovu ng'amaze okujja mu Uganda era nga yaakabeera ne babishopu basatu bokka okuli bishopu era kati Kalidinaali Emmanuel Wamala nga ye yali bishopu wa yeyasooka. Oluvannyuma ne wajjawo bishopu Joseph Mukwaya era nga kati mugenzi, n'essaawa ya kakati bishopu aliko ye Right Reverend Dr. Bishop Anthony Ziwa era ng'ono yakulira n'olukiiko lw'abepiskopi bonna mu Uganda. Sazikerementi nga ndi mukristo ow'ekisomesa kino kyennyini ekya Kiyinda era ekyo ekisomesa ekiri ku kathedral ekivaamu Mityana Cathedral Parish ate ne diocese kino kyekitebe ekikulu. Natandika nnonzi okubeera wano mu mwaka gwa 1989 n'olwekyo ebyafaayo bya wano nzize mbiyiga era nga mbimanyi okutwalira awamu. Nga ekereziya eno yazimbibwawo mu mwaka gwa 1964 nga Monsignori Henry Edenbach gwe baakazaako ery'amatovu ng'amaze okujja eno yakubawo ekigo kino. Mu bimpimpi oba mu bufunze ye yakitandikawo nga baatuula ne bagamba nti twagala okuzimba ekereziya, Germany yagala okutuyamba naye tugitaddewa. Mu nsonga eyo Bishopu Nsubuga yali enzaalwa y'eno n'atunulatuna n'aga nti ekifo ekirimu abajulizi abasatu abalamba Kiyinda bwe tuba tugissa. N'olwekyo ne bagitandika wano. Yafuuka diocese, yafuulibwa diocese mu mwaka gwa 1981 nga bishopu eyasookamu ye Kalidinaali Emmanuel Wamala. Wano we yatandikira yafuna omwepisikoopi omulala owookubiri nga ye kati ye mugenzi Joseph Mukwaya. Kaakati yafuna ate bishopu owookusatu yaaliwo kati ye Right Reverend Dr. Joseph Anthony Ziwa nga era ye ye ssentebe w'abepisikoopi kati we twogerera w'abepisikoopi bonna mu Uganda atuula wano. Abo be babishops abaakabeerako wano. Ebyenkizo kereziya eno byerina tingumu nnyo ate nga pulaani yaayo eri emu yokka mu nsi yonna era nga yawangulako ne mu mpaka za pulaani z'ekereziya zonna okwetooloola ensi yonna bwe waaliwo oleso eyo nga mu 1970. Njawulo ekiri ku ekereziya eno kati awali ekitebe ekya Kiyinda Mityana Diocese Cathedral, ekyenjawulo ekigiriko
iyo yefanana yokka munsi yonna era pulaani eno eri emu ekyo kijawulira ddala ku ekereziya endala era waliwo omwoleso ogwa pulaani ez'ekereziya gonno gwali gwa nsi yonna mu myaka gy'ensanvu omwaka gwennyini awo gwesijjuki naye emyaka gy'ensanvu ye yawangula pulaani zizi zonna mu nsi yonna mu ekereziya zonna eziri mu nsi yonna kuba yo yali emu yokka nga tewali egifaanana ate era ekyenjawulo ekirala ekigifuula ey'enjawulo bwe bugumu bwe baagizimbamu nga bw'ogiraba ebikone ebyo ebikone ebyo okwewanirira byokka mu bbanga kyanjawulo nnyo ate nga ngumu nnyo era olaba kye kyagiremesa n'okugigaziya okusinga wano atuso nga baagizimba nga parishes endala bwe zibeera naye kati yafuuka kasidro ya diocese naye nga tekisoboka kuginyeenyaako ku pulaani yaayo kuba ngumu nnyo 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 konkriti gwe baateeka wansi awo era yalemesa n'omugenzi bishopu Joseph Mukwaya okumusamu kasidro so nga ate bwe baba ba bishopu ngaabo nga babadde afudde bamuteeka omu naye obugumu bwayo bwo tebwogerekako n'olwekyo yanjawulo nyera kizibu okugikyusa pulaani yaayo bwe baagipulaaninga Eno yateekebwako amannya g'abajulizi ba Uganda gonna okujjukiza nti kino kifo ky'abajulizi era baagizimba n'ebikono bisatu okujjukira abajulizi abasatu abaali baviira ddala mu kitundu kino ku mabbali ga kyaki eno wano ewateekeddwa akatundubaali aka kyenvu we baafumitira Noah Mawaggali effumu ng'abambowa bazze nga banoonya abasomi bwe baabuuza nti abasomi baliwa ne yeesowolayo okuva wano wali ekikono ky'abayimbi kuba wali akasiisira bwe baasulanga n'avaayo n'abagamba nti tuutuno era bwe yabagamba nti tuutuno ne bamusogga effumu oluvannyuma ne bamutwala ku muti bwe baamusibira embwa ne zimu katundubaali akali emabega wange ako awo wennyini we baasoggera Noah Mawaggali omutuukirivu effumu wakati awo wennyini nga w'olaba empagi ezeetoolodde ez'ebyuma awo wakati awo wennyini kyekifo kitukuvu nnyo we baamusoggera effumu munda wali awali ekikono kino ekirimu ekituulamu abayimbi bwe wali ensiisira mwe baasulanga mwe baabeeranga mwe baakoleranga emirimu gyabwe kati ekiwendo bwe kijja nga kivudde eri owakabaka bazze balowooza nti abasomi tunoonya abasomi Noah kwe kwesowolayo n'ava wali n'ajja ayimirira awo baamufumitira effumu n'agamba tuutuno kwe kulaba nga n'eŋŋombe eyo tugikozesa nnyo Kiyinda mitiana diocese tituutuno kuba ye yagamba nti abasomi tituutuno kwe kumusogga effumu era bw'oba oyingidde mu ekereziya munda mu kikono kye waali baamubajja mu kifaananyi kinene nnyo ng'effumu limuyiseemu nga n'embwa ezaamukomberera kuba baamusiba ku muti embwa ne zitandika okumulya mpola mpola weekiri ekifaananyi ate bwe tujja okulaba eri mu ekereziya ye yennyini tujja kulaba enduli y'omuti ogwo yennyini nnyini kwe baamusiba embwa zisobole okumulya baateekawo n'ekereziya entono eya Noah Mawaggali era ng'eno yateekebwa awaali omuti abambowa kwe baamusibira nga bamaze okumufumita effumu olwo embwa ne zimulya mu kereziya ya Noah eno mulimu enduli y'omuti ekimu ku byasigalawo oba ebisigalira ng'eyano kyekimu ku byasigalira ng'ebyafaayo ekitundu ky'omuti kwe baamusibira kubanga abantu baali batandise okugenda nga batemaatemako nga bw'omanyi abakkiriza nti basuubira bakolera ebyamagero n'ebyafaayo mulimu ekibumbe kya Lukabaana ba Kintu n'ekibumbe kya Matiya Mulumba era nga mu kereziya eno mwe baateeka n'omubiri gw'ebisigalira bya Bishop Joseph Mukwaya kubanga olw'obugumu bwa kereziya eri kathedro baali tebasobola kunyeenyaako yadde ku nkokoto gye baali baateekamu okusalawo basime wano mu ekereziya kubanga yo nkola y'ekereziya nti Bishop w'aba afudde aziikibwa mu ekereziya munda naye olw'obugumu bw'ekereziya eno tebaasobola kumuziika mu wabula baamuleeta mu kereziya ya Noah we baawummuliza omugenzi we baateeka ennyumba ye ey'olubeerera guno gwe muti oba ekitundu ky'omuti kwe baasiba Noah Mawaggali nga bamaze okumufumita effumu ne bamusiba ku muti ye kino ekitundu ekyasalibwayo kuno kwe kwatonya n'omusaayi gwe era ekyakiteesa mu ndabirwamu wano okiraba ndowooza engeri gye baali bakitemyetemye ng'abalamazi baali bakimalawo
kuba kino kibeerera ddala nga bw'oyinza okugamba ekisigala. Sigala biri mu kiraasi ezisatu naye tujja kubyogerawo kati. Naye kino kisigala kyennyini kuba kyatonyebwako omusaayi gw'omujulizi n'owamawaggali. Mu kifaananyi kiri oyo ye Matiya Mugumba, kereziya ye eri Butega. Ate ono ye tukabaana ba Kintu era be bakiriza abasatu aba Kiyinda Mityana era baavaamu Kiyinda Mityana Dayosi. Okuliraana kereziya ya Nowe eno waliwo amalaalo g'abafaaza bafaaza bwe baziikibwa okwawukanako naffe abantu aba bulijjo abalala nti bwe tuba tufudde buli omu atwalibwa ku kijja ky'ewaabwe naye ate bo babaziika wamu wano ku kereziya. Munda mu kereziya eno eya Kiyinda Mityana Dayosisi mulimu ebikono bisatu era eby'abajulizi ng'ekikono ekimu kye kituulwako abayimbi, kikono ekituulwamu abayimbi kye kyaluka baana ba Kintu, ekikono ekimu kye ky'abanaddiini, ekikono ekituulwamu banaddiini kye kikono kya Noah Mawaggali, ng'ekikono ekirala kye kituulwamu abantu aba bulijjo naye nga eky'enkizo ekiriyo nti we wali ekifo we beenenyeza oba kiyite we bafunira penetensiya era ng'ekyo ekikono kye ky'amatiya mulumba. Munda mulimu n'entebe ya bishop eyitibwa kathedra era nga wano ewava n'erinnya lya kereziya okuyitibwa kathedra kuba mubeeramu entebe ya bishop eyitibwa kathedra. Ebyo bye bibadde ebyafaayo by'ekyalo Kiyinda n'ebitonotono ebikwata ku kereziya ya Kiyinda Mityana Cathedral Parish etwala Kiyinda Mityana Diocese. Weebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno n'ebirala bingi bikyajja. Nsigadde nze Demedrin Edward ku lwa MRU Television. Ah, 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 ah